Wano tuli mu bitundu ebye Katende oluvannyuma lw'okuva wali embiji ba poliisi nga batwalaganya basibidde wano mu bitundu ebye Katende ne Katende bwate banjawulo kwa bwe weetegereza ebipande bino bo ensonga wagitegeera dde ya Hilary Kiyaga Hilary Kiyaga ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga bo baagitegeera dda bano bayiseewo ku bipipa bawayisa Katende Common Vehicles Owners and Drivers Association ensonga bo baagitegeera dda so yembeera eyo ogambye otya lwaki muli ku kituufu twagala kwebeereramu kati gwe wano oliwo ngani wano okolawo ngani Kiyaga kyanjawulo kikyalina ku bantu abaagala okwesimbawomuzuuka munnaffe kuba buli bali bonna we bagenda tewali adda twagala tukyuseemu amanya mukwano Semakola Richard ssentebe wa Katende so yembeera eyo abakulu bakyayisaamu eggaali nga ye bagituumye so kyatambula nabo bayitayitamu ne bazannya namu nsonga yakwebereramu mpola mpola musala kati oyo anti obiraba sajja ensonga bagikwasiza maanyi oyo Patrico ne Matyansi w'olukagga walukaga katulabe akukonyeko Patrico yasembayo katulabe kyakuba oyo Patrico ayemba naye akutemu
So, mbira bwe weri wano mukatende bayingira mpaka mu kisenge nsonga ya kwebereramu. Katende bo bagambye nti ensonga baagitegeera dda, tebeetaaga kubannyonnyola. So nga bwe nakugambye, mukulu kiyagazeeyo ku kayumba kali esente bwe yatutte, batugambye nti b'embeera baagitegeera dda, tebeetaaga kubannyonnyola. Fala aí.